Kasebo neba nyabo mbalamu siza ze Kisomose Benon omulimisa nannimiro cha bulijjo mukimanyi nti wagwe enkuba wagwana soli naye era ne ku luno tulowooza enkuba tetukoze bubi tulabanga yekyusiza byokka si kasooli yekka wabula ate tutaddewo n'ekirime kyaffe ng'ettooke olusuku lw'endimu lwa munnange wano ye Lubega nziranga ate tulina ejjajjaffe alize okutukyalirako era jjajjaffe Lubega Lukongo nziranga kati twagala okuyigirizaayo abantu balimi bannaffe waliwo ebintu ebimu bye babadde tebamanyi ensonga eviira ddala ku nsonga y'ekitooke endabirira yaakyo mu nsonga y'ekiwuka katugambe okutulwanyisa tutya kayovu nga tetutaddeeko ddagala lino ery'omutawaana eddagala eryo lye baatuuka n'okuwera mu butale bw'ensi yonna naye ate ffe muno mu Buganda n'okwetooloola Uganda okutwaliza wamu tusanga abantu nga balikozesezza ate ne bafundikira nga libalekedde endwadde ezitagambika kakati olwaleero waliwo amagezi agali kalico ky'ova olaba nti n'ensonga tugitambuzizza nga tulina ejjajja tubeeko ebintu bye tulungamya bannayuganda nga biri traditional naye nga bisobola ate okubataasa mu ngeri emu oba endala leero omutawaana ogusinga obungi abantu bagamba nti kayovu amalawo ebitooke byabwe naye tebamanyi kiddako okusinga tebamanyi kiddako bwebaba tebakozesezza ddagala owulira eddagala simanyi baliyita ddudu biki simanyi ddudu bitooke ddagala eryo mwalirabako lyasaanyaawo ensuku ebiseera ebisinga emabegako eyo ensuku ezaali mu Kyaggwe zaasaanawo ezaali e Masaka naye kati ku mulundi guno twagala tulabe engeri gye tugobamu kayovu nga tukozesezza enkola yaffe ey'omutego trap yaffe ey'ekinnansi giyite traditional trap bw'otemanga oba w'oyunjanga ettooke tolekanga wonkonge bw'oti si kirungi abamu bagamba nti enkonge girekeewo esigale ng'eriikiriza ekitooke bayinza okuba nabo batuufu naye bukirungi wabaawo n'ekisingiridde katugamba enkonge eno bw'olumalanga okuyunja ettooke gijjeewo bw'ogijjawo bikawo akalagala oba olugogo giteme ng'eri flat lekawo akalagala oba olugogo